alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abalabi baffe abalungi abasalamu TV, mukaseera nga kano tuba tuguse ne programu yaffe eyeswala, era nga tuzze tutambula ne swala eza sunna, oba nga twogera ku bikwatagana ku sunna, naddala sunna ze twatandikirako eza sunan aratiba, sunna ezo zaali daim oba almustamiru adaim, nabbi sallallahu alaihi wasallam ze yabeeranga nga zisaala era nga yafubanga obutazireka. Twagamba mu sunna zisinga obunywevu, twayogera ku sunna eya fajiri ku 12 ziri, twajjamu ne tutuuka okwogera omuntu nga twagala tubeere nga tulaga waliwo ate enkizo, kubanga al-ibadat tatafadhal, ibada zisingagana, al-aqwalu oba aqwalu Allah subhanahu wa ta'ala, ebigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala waliwo byosinkana nga bisinga ku binne wabyo, ibadati zisingagana mu madala, era nabbi sallallahu alaihi wasallam yagezangako ezimu okuzitulaga nga zitukutira, nga luli twatunulira akad musunna ezo esinga obunywevu musunna ezo twatunulira nga mulimu rakaataini qabla alfajiri, era ka ebiri olubiribiri wa fajir, era netuzogererako sunna ezigoberera mu era musunna ezo zonyini eza asunan aratiba. Waluo esunna ya magharib, esunna ya magharib, sunna ya magharibi, hatta ni ba ulama abamu nga Imam Ahmad bin Hanbal yagezako okubeeranga ajitukubiriza era nokujibeeranga okujisalira awaka. Tayib, mu olwalero chetugenda okutunulirako olw'obukulu bwa eswala zino oba sunna zino, abamanyi bagamanti wa man fatahu shay'un minha, omuntu yenna ayi itubwako ekintu kyonna mulaka zino sunna, kiri sunna lahu, kiri sunna jali, qada'uha okuzi okuchiriwa ekiba kimuyiseeko, kiba kitegeeza nti mu sunan zino annawafil sawa'u raka'atai alfajir, kazibe zino iraka ezikulembera fajir au ghayruha oba ezisigadde, kiri sunna eri omuntu okuziriwa li'umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, olwe kigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallam, man nama ani salati au nasiyaha, omuntu yenna eyirabira esola au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, ajisale bwabanga ajukide. Olaba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu yenna eyirabira esola oba eyebaka ku kiseera kyayo abirenga ajisala. Kati nikibira nga eyo umumu eyajja mu hadithi oba okubunoko okwajja mu hadithi kutwaliramu nezino eswala eza sunna, era ekiraga nti zisoboka oba tusobola okuziriwa, wathabata dhalika min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, nga bwe kyajja mu kikolwa kya nabbi sallallahu alaihi wasallam, faqad thabata fi sahihain, nti mu sahih Bukhari ne sahih Muslim, min hadith Imran bin Husayn, hadith ya Imran bin Husayn anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam lama nama fi safari, bwebaka mu safariye hatta tala'ati shams uktusa injuba, bwebayo salla raka'atay alfajir thumma salla alfajira, nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yasara iraka ibirizino izikulimbira fajiri, na abiranga asara ne fajiri oluvanyuma, ne kibeeranga
kiraga nti omuntu asobola okuziriwa ni bwankubadde ekiseera kyazo kiyise ewo okusinziira ku hadithi ya Imran bin Husayn nga nabbi sallallahu alaihi wasallam baatambula ekiro ne batuuka we batuuse nabbi n'agamba Bilal nti ayi Bilal ojja kutuzuukusa obudde Bilal ojja kutuzuukusa ne Bilal otulo ne tumukola ki ne tumutwala bwe tumutwala naye ne yeebaka era rawi wa hadithi Imran bin Husayn agamba nti wama ayqadhana illa harru shams tewaliwo kyatuzuukusa okujjako akabugumu k'enjuba ne ba wakaana awalu man istayqadha yasooka okuzuukuka ya Abu Bakar ne naazuukuka thumma istayqadha Umar Umar naazuukuka faja'ala yukabbiru wa yarfa'u sawtahu bitakbir nga asitula eddoboozi lye n'abeera nga aleeta takbiira era nga asitula eddoboozi lye nga aleeta takbiira ne nabbi sallallahu alaihi wasallama oluvannyuma n'azuukuka n'abagamba nti tuve mu kifo kino fa inna shaitaana kad hadharana fihi olw'ensonga nti shaitaani yatujjidde mu kifo kino ne bava mu kifo ekyo ne bagenda ne batambulako bwo ne batuuka bwe batuuse ne bafuna wuzu ne abbi sallallahu alaihi wasallam n'asooka asaala era kazino ezikulembera fajiri oluvannyuma n'asala salatu alfajir ne kibeeranga kiraga mu hadithi eyo nti zisobolka okubeeranga omuntu ajiruwa era kyovola banti era ne hadithi endala nti thabata an ummi salamata cha hadithi ngeri vaku ummi salama fi sahihain ngeri musahih bukhari ne muslim annahu shaghalahu wafdu bani abdul qais nti nabbi sallallahu alaihi wasallam abdul qais nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yarabankanyizibwa ne kibinja aba akyabantu abali bavudde mu banu abdul qais ani rak'atayn nabbi yalaba ankanyizibwa kulaka ebiri allati ba'da salati dhuhr ezo ezibeerawo oluvannyuma lwa salatu dhuhri fa sallahuma ba'da salati al'asri nabbi sallallahu alaihi wasallam nazisala oluvannyuma lwa salatu al'asr ekyo ne kibanga kitegeeza tizisobola okuyitako katugeze nti obadde oina okusala eswala oba eraka kabla al-dhuhur nezibiranga ofunyemu ebikulabankanya nostasobola ogenza okutuuka ku muzikiti nga basala okirizibwa okuzisala era ye hadith endala fi Tirmidhi bi isnadin sahih anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam nti hadithi ngeri mu Tirmidhi bi isnadin sahih anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam تمزم النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يصلي ركعتي الفجر حتى طلعت الشمس فليصليهما بعدها ومنت اتسارا ازي نابيرانغا تاسوبودي نافونا ابي ملابان كانيا سوسي كوغيندريرا نافونا ابي تاسوبودي اكاسيرا نكافوندا اغينزو كتوكا كوميزيكتي نغباسارا صلاة الفجر نبي صلى الله عليه وسلم اغامانتي من لم يصلي ركعتي الفجر حتى طلعت الشمس فليصليها بعدها ابيرينغا ازيسارا اولوفانيوما روا لو سوالا اوبا اولوفانيوما روينجوبا امامبيا اوكوفايو كاتشيبا تشيتيغيزا نتي وقت اتشيرا مو بيبيرانغا سنة من السنن musunna ezili kabliya sunna ezili kabliya sunna ezili kabliya fama kana min as-sunan kabliya fa waqtuhu ekisera kyazo zozo tugamba nti kabliya fa waqtuhu min dukhuli waqti as-sala ekisera kyazo kibera obwebera nga sunna eri kabla subhi inga tugambye nti sunna kabliya fa waqtuhu ekiseera kyayo kibeera
wakabla kabliya kibera kabla oluvanyuma min dukuli wakti swala ila salati alfaridha okutusiza ddala ekiseera ekyeswala ya faridha wekolaki we kikolaki wekituukira tugamba nti eswala bwebeera nga tugambye kati ekyokulabirako tuyina eswala zino ezibeerawo kabla salatu zuhuri era kenya ekiseera kyazo kyekiruwa ekiseera kye eswala ezo kibeera kabla zuhur nga ekiseera kya zuhuri kiyingidde paka we tunasalira zuhuri ekyo kyekiseera kya kabliya bwe tugamba nti kabliya ate bwe kibeera ekiseera nti eswala sunna eneberawo baada alfaridha oba baadiya fawaktuhu min nihayati swala ekiseera kyayo kibeerawo oluvanyuma lweswala eyongomazo gisaala ila khuruji lwakti okutuukira ddala ekiseera kyeswala ekyo bwe kikola ki ekyeswala eyo bwe gwako kati farakata alfajira alqabliya eraka ebbiri zino ezikulembera salatu lfajiri kiba kitegeeza nti ziva ku adhanu lfajiri kiva ku azina kwa salatu lfajiri ila salati lfajiri okutuukira ddala ku salatu alfajiri ekiba kiweddeko era wa sunnatu lmagharibi albaadiya ne sunna ya magharibi ey'oluvannyuma ebeerawo ddi omuntu idha salla almagharib bwasala magharib ako konna kaseera kaki ka swala eyo ezi bada almagharib ma lam yaghibi shafaq ebbanga ekire ekimyufu bwe kibanga tekinnagwa tekinnava ku ggulu ekyo kyonna kiseera kya gundi eyo esunna eya baadiya kati kiba kitegeeza nti bw'oba ozisaalidde eza kabuliya n'ozisaalira mu kiseera kyazo oba eza baadiya n'ozisaalira mu kiseera kyazo oluvannyuma lw'eswala paka ekiseera kyeswala bwe kigwako ekyo kyekiseera kyazo kati bwe kibeera nga bwe kityo bwe kiri ekiseera ekyo ne kibeera nga kiyise kiba kitegeeza nti omuntu abajja kubeera nga ali mu kiseera kyakuliwa eswala eyo wamin dhalika tulaba nti faiza salla alqabliya fi wakti albaadiya omuntu bwasaala eswala eya qabliya nagisaala oluva baadiya fahadha min alqada ekyo tukibala nti nno ali mukuliwa swala ku nsonga eyo wamin dhalika ma thabata fi sunan abi daud walhadithu sahih kyekyakakata mu sunan abi daud ngaera ne hadithi ntufu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam nti nabi sallallahu alaihi wasallam raa rajulan nabi yaraba omusajja yusalli bada subh omusajja oyo asala oluvanyuma lwa subhi rakaatain era kabiri faqala lahu namugamba salatu subhi rakaatani namugamba nti sola ya subhi eyina eraka biri oli yasala subhi ate nasalayo neraka biri oluvanyuma lwa subhi nabi namugamba salatu subhi rakaatani sola ya subhi eyina eraka biri faqala arrajulu omusajja nagamba nti inni lam akun sallaitu rakaatain allataini qablahuma nze saasadde eraka ebbiri ezibeerawo kabula subhi fasallaituhuma alana nimbeeranga nzisadde kati nimbeeranga nzisadde kati nekibeeranga nabbi sallallahu alaihi wasallam omusajja oyo bwamala omuwa ensonga eyo fasakata kiba kitegeeza nti sukuti nabiyi sallallahu alaihi wasallam okusirika kwa nabbi sallallahu alaihi wasallam natamugamba nti ekyo si kituufu oba ki hadha daliilun ala iqirarihi sallallahu alaihi wasallam ekyo kiraga nti nno nabbi sallallahu alaihi wasallam ya aqarra dhalika arrajula
yabiranga omusajja oyo ekikolwache akikiririza amu eranga tichina mutawana kati kiba kitegeza nti omuntu bwayitwa akoswalatu alfajiri alqabliya nabiranga ayitiddwa akoswalatu alfajiri alqabliya falahu ayusalliha asobola okujisala baada swala oluvanyuma lweswala era asobola no jikereya hatta tatulu ashams kukubera asobola no jikereya okutusa enjuba bwekola ki bwevayunga bwetwa tunulide mu hadithi nti man lam yusalli rak'atayn rak'atayl fajr muntu atasala zili raka ibri za fajri hatta talat ash-shams falyusallihima ba'daha ajisali oluvanyuma lwenjuba okola ki okuvayo naye okirizibwa nojisalanga wakamala salatu as-subhi kulwensonga nti kyekino musajja kyeyakola nabbi sallallahu alaihi wasallam go yalaba ngasala ba'da salatu al-fajr bwamulaba nga asala oluvanyuma lwa salatu al-fajr namgama salatu al-fajr rak'atani iraka swala ya fajiri eine iraka meka biri omusajja nagamba nti inni lam akun nze sasa de iraka zino emeka lam akun sallaitu arakataini lataini kablahuma sasa de kabla iraka zine biri ezikulembera fajiri omusajja fasallaituhuma alana nze sarakati nekiberanga nabbi sallallahu alaihi wasallam tainachi yamwogerako wabati aina chi ya mugamba na biranga kadi akarrahu ala thalika. Nichi biranga omuntu suraka atayi ni ezikule mbira fajiri weziku yitako. Osobola okuzisara baada alfajiri mubasharatan oboku linda enjuba nevayo nga hadithi bwe kozechi bwe tegeziza na ye echisinga kubulunji kwe kujisara baada as-subhi kulwensonga nti li anna sunna fil qada ekisinga obulungi mukuliwa al musaraa kukubera ngo mtu ayangu iriza kulwe musaraatu fi li qawli sallallahu alaihi wasallam olwa ekigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallam falyusalliha bulicho necho kere sunna oba ekintu chonna ekiba chikuyiseko nabbi oba swala nabbi yagama falyusalliha idha dhakaraha yakoze safa ulfauriya nti ayanguwe okubeeranga ajiriwa ne kiberanga okirizibwa kati wano kiba kitegeeza nti no zezo asunna wano sunan arratiba zitubaddeko gera tuogerako ne hunaka sunan ghairu ratiba tubadde ebanga lya feriona tuogera ku muiksi za feziri esatu nga tuogera ku sunan eziri ratiba era ne tuziraba obulungi bwazo ne tulaba sunna ezisinga obulungi era ne tutuuka nokubeeranga tulaba nti tukirizibwa okuziriwa bwe kibanga awo tubadde ku sunan arratiba nga eraka ziri 12 ezikoma kunya kabla dhuhur ne ebiri oluvanyuma lwayo ziba mukaga ne eraka enya ebiri oluvanyuma lwa magharibi ezo neziba munana noluvanyuma lwa isha ezo neziba 10 noluberebedi lwa alfajiri neziba 2 kati ezo zibaita sunan ratiba nebivudde mabeganga bizikwatako mukuziriwa nachi kiba kitegeeza nti ezo zezajja muhadithi ya ummi habiba omusilamu zeyandibadde byekwatako nebizikwatako tubinyonyode tuyinayo sunna zetugenda okubeeranga tuogerako nga teziri ratiba neyingira nazo zitambula neswala ghairu ratiba na inga zili mustahabba izo insha Allah omulundi gwaffe ogudako zetujja okutunulira biiznillah nsaba Allah tabaraka wa taala ebintu bino byetusoma
tubirenga tubiteeka mu nkola ku lw'ensonga nti mukimanyi ejjana ya kuvuganya wa fi dhalika wali tubere falyatanafasil mutanafisun abavuganya babirenga bakola ki bavuganya nsaba Allah subhanahu wa ta'ala tusoboze sokubiranga tuweko ataku sunan ezo ratiba era nebyo byetuzuuliddeko tubirenga zifuka enunuzi yaffe ku lunaku lw'enkomerero wassalamu.